Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Go in na nga wawandike baluwa na ujisindika kwa mkutu gona gona jwa jisindika nga yugira konsonga za Ssaabasajja Kabaka uwa jisindika mauli le uwa mchitongo le uwa government ya Namibia uwa ya Bungerezo uwa ya wa big up upon yourself mwabali yomobali redala go in na ya kwate nsimbi nota esawa zono unakono gendo kwe karakasa mwagwangeli ya Amerika nogendo kwe karakasa mwagwangeli ya Bungereza nogendo kwe karakasa esudeni Nensi la jibagiza kwe karakasa. Wepona haba na mwanaba comrade mwena abagala Uganda. Haba kuna po video kubuli mutendila gwonna mu Uganda. Nabali mudaspla ngambaja Ssaabasajja Kabaka. Owabu wali komiko, owabu wali politiko, owabu wali chibonanga. Owabu wali Ssaabasajja Kabaka. Mwabali nyomu bali redela. Kubanja yu beba zanyo. Kubanga Museveni mission yali nti. Tulemeko ogera kwa Ssaabasajja Kabaka. Musajja watu afire yongomu na kububa kwa lechiba inokula. Kalinja yu beba zanyo mwena. Aba kolo mwini mwogo, aba tambuza bufidio, na aba abu kola mwina na aba chabu kola, temozi kiza, obwa atogufa magoba. Aumba mfundeo. Kampiso ulango vili wakathe ntulio ketu gende kufiria tulese. Sharing a video. Alright. Kala unkano, kagendeli mwina abandi ya gado okulambula kubigire kugenda mwogo wangiri ya Canada. Njero bata gizanti conference seno, the International Conference on Ending Malnutrition 2025, the theme Better Nutrition for Better Lives. Second edition is on. Eja kubange tege kiwa mugu wangiri ya Canada. Mu conference hall gagade 80 wa Woodbank Banquet and Convention Center. Eja esangi wako 30 Vice Regent Brevard. Ku M9W7F4. Ngo ya gara okotaba mwoso mugu no. Mugu wangiri ya Canada. Guja tani kata mwoso mwuzi kumina msambu. Umwezo golo bile bile bili abili mu etano. Ateku kumekezi mwena mwoso mwuzi kumina unana omwezi. Gwegumu umwaka 2025 okumanya ebisingawo ojja kubira kafuru okutegeka convention yenu n'emikolo ejoko nyumirwamu omuchala Dorinika Jumba era executive director wa Extreme Music and Events Management mu gwangi ya Canada osobola mufuna kusimuze ezomungalo ziri bili nzibasomera butonaku esoka erika salaba emu mukaga nya musanvu mwenda 2903 0 esoka eyo kubiri erika salaba emu Nya satu musambu, bili tano muenda, mukaga zero satu emu. Mwanzo gede mulimi, luafe, lumanyi, uriya digobe. Kanzide muluzungu. So for more information about this conference, please contact the organizer, Madame Dorinika Jumba, on her main contacts. Either you call her direct or on our WhatsApp numbers. The first number is +1 6 4 7 9 2 9 0 3 4 0 or +1 4 3 7 2 5 9 6 0 3 1. Oja kubanga mufuna akubulide bichi ebyetaagisa na butia bogendo kubanga omutuka ko kweyo invent egendo kubera omwaka ogujja mu January kali wetumala akalanga ako kampisewo akalango kano akalanga kano kane kaina kagenda kaisa mongeri ya kalimu ebintu bingi nnyo kanaku kajukiza ateka akuzura akalankano kanaku kajukiza naye ateka akuzura kali njagala buli muntu yenna uli aka video kano akalankano ja kansalira mu okasasanye kasoma kwekati okusokera ddala Abantu bangi mu mwaka gwa 2007 okutuukira ddala 2009 eyali omukulembeze eggwanga omunandu omugenzi Amini yakunkumulwa omukono mu Ntebe n'awaŋŋanguka mu ggwanga erya Saudi Arabia yafiira nakati gye bamuziika. Abasajja ba Flonasa saako n'ebitongole ebirala byakola effujjo lingi nnyo mu kutta bannayuganda okwoluna gavumenti y'omusajja oyo naye abantu bangi baafiiramu era abantu bangi babulwako amayitire. Butyo ne famire zimu zikyanoonya abantu baazo ab'enganda abakola emikwano abattibwa abamu baziikibwa mu kirindi akalango kano bwe kati mu kkowe eryo weegwa kati gwe wenna ng'osangwa mu kitundu ky'ekawolo Lugazi nga wali obaddeko ku ddwaliro ly'ekawolo oba ng'oli mukozi oba ng'oli mujjanjabi oba ng'oli muntu wa mu kitundu ekyo waliwo enjega eyagwawo mu mwaka gwa 1972 ngenda kuzo mwezi abiri munana omwezi ogwo munana
abasajja basatu battibwa naye ababiri baziikibwa mu ntaana y'emu kati famire eya famire emu ku bantu ababattibwa abattibwa bali bakola mu ddwaliro eryo nga bali bakola mu department esasula emisala gy'abakozi bakubwatibwa mu basasiri bona ne battibwa ne baziika mu ntaana y'emu kati famire emu bambi muzadde waayo agiroosa ayagala bamuggyeyo naye omuntu amuli waggulu famire yabula tebamanyi wa wakubasanga na kuzuula bwotya kuba tebasobola kujjayo ali wansi ate balekeyo ali waggulu. So famire efunye okusomozebwa ebbanga lyonna nga banonja bute bagenda okufuna famire y'omugenzi ono gwe baziika ne taata waabwe basobole okubanga batwala ebisigala by'abagenzi. Tebaagadde kukola kintu kiyo nti bajjeyo waabwe kuba emyaka mingi bo baagala bayisa akalawo kano buli muntu asobole okubanga akola ki nga ategera akalawo kasoma kwe kati. Famire y'omugenzi mamugenzi Lukwago Nabwaga Joseph. Famire y'omugenzi Lukwago Nabwaga Joseph ono yali ono ye mwami yali akulira okusasula emisala gy'abakozi mu ddwaliro e Kawolo. Yakolanga ne mukwano gwe oba gwe tuyita workman oba assistant we mu kusasula emisala erinnya bampadde koli akamoga lyokka mu yali assistant we mu ddwaliro e Kawolo mu mwaka gwa 1972 bano battibwa ngina kuzo mwezi 28 omwezi ogwo 8 1972 naye omuntu owokusatu yali akola nabo mu ddwaliro eryo yali ayitibwa mwami Sserwadda. Ono ye Sserwadda bambi ye ab'enganda baasobola okuba nti baafuna omulambo gwe ne bagutwale baguziika naye famire ya mwami y'omugenzi Lukwago Nabwaga Joseph yo teyagala kujjayo mulambo guno ate erekeyo omulambo gwe yali munywanyi w'oyo nga tefuniddwako mayitire. Kale gwe wenna ali eyo ng'omanyi famire y'omwami Kamoga eyali akola mu ddwaliro e Kawolo mwaka gwa 1972 abattibwa lubona nga n'ensi eraba bambi kitammwe famire eno emanyi waali naye tebasobola kujjayo muntu ali wansi ate balekeyo ali waggulu nga tewali famire memba yenna asobodde okubeera. Kale famire y'omugenzi Kamoga ng'omanyi nti kitaawo kojjaawo oba muganda we yali akola mu ddwaliro ly'e Kawolo mu mwaka gwa 1972 nga wagwa wenjegere yagonga nakuza mwezi 28 mwezi 18 1972 bambi fuba okulaba ng'otuukira famire y'omugenzi Mr. Lukwago Nabwaga Joseph ku ssimu yaabwe ekusimu zaabwe ez'omungalo nga omuntu gw'osobola okufuna ye mukulu Mandela Kizito ku ssimu ye ey'omungalo 0744929347 nkiddamu. Famire y'omugenzi Kamoga ngerinye libampaddeko limu nga oba yali kojja oba yali muganda oba yali ani oba yali ki oba yali jajjaawo nga temwamanya mayitirigo bamaziika ge njagala bategeeza nti omuntu wamwe yaziikibwa mu ntaana ne gwe yali akola naye naye mwabulwaki ndi yemufuna ne kati famire y'omwami ono yeemanyi waali mujja mufuna ku ssimu ye omwami ono amuyita Mandela Kizito ku ssimu ye ey'omungalo 0749 29 347 ojja kuba omufuna abuli ebiddako kanjiddemu 0744 92 93 45 omwami ya Mandela Kizito musobole okubanga muyambagana buli omu atwale ebisigalira bya famire ye tulyoke balyoke balabe ki ekigenda okuddako mu ngeri eyo. So akalanga ako bwe kato bwe kayisizwawo lw'ensonga nti bantu bangi baafiira mu ngeri etategereka myaka egyo efujjo lingi eryakolebwa era nakati eryefaananyizaako bwe lityo. Kekabadde akalango kati jala tugende ku kibuluji tusimbule vidiyo. Amo chikula wajichariro njala chuweleza mwena bazadde bannange abakyala n'abaami yonna gye muli oba owagira enkyuka kyuka oba tojiwagira nkyuka kyuka naye ng'oli muzadde oyina abaana enswaba ekyusa amaaso nga n'envubu okyusa ensi weyolekedde si walungi nnyo eri abaana betubutuza ennaku zino emirimu gyakeka nnyo era nga ate tubateekamu ensimbi nnyingi nnyo okubasomesa kino kibaviirako okuba nti bagenda kutaayaaya abamu bafune embuto ku nzija abamu bafuuke emiyaayu ku kyalo
nawe kengini umuzadde abana bakufukire chambi kwa utuko kwebuza bano bonu nazara baachi nyingi embera yerese ebintu ebyo bono waka njana mgende buli umuzadde na joli ne wankubadde tuine ngombe gamba antinze ingiri jena isi wama atesaga la bana bagi bajiste mu echo chitufu nyo na ye fesinga tetuwa itamombere yotuwa andibadde tetuliko obate wate tutusula kukora buli joko mokujinya omwana n'omulaganti buli kimu kisoboka ero kimuwa mu budde nga tomulagidde kikyakkola wattu oba weyolera mpiri muzadde munnanga aliyo kana kawulirize nnyo mu kigulano gikyaleero ngenda kusaba n'obuwombeefu bw'oyinza okuba saa zino mu yafeesi y'emirimu gy'okola gikuwa ensimbi gikuweereza bulungi nnyo era ng'abaana baana bo bali bulungi nnyo okusinziira ku baana baabalala naye nkugamba nti olina ekirungo ky'olina okwongeramu abaana bano bakifune ekisookera ddala muyigiriza abaana bamukola abaana abawala mbasomesa emirimu gye balina okukola ng'abakyala abaana abobulenzi mbayigirize emirimu gye balina okukola ng'abalenzi abaana mbayigirize emirimu gye basobola okukola ng'oggyeko gye basoma obusoma embitabo mubayigirize okukola olw'ensonga nti omwana ono olwaleero w'oli enkya toliiwo togenda mulekera muntu yenna kumusobola singa oba wamukoze ekyejo togenda mulekera muntu yenna kumumanajinga olw'ensonga nti gwe wamukoza bubi anti uine ngombe gamba nti akakyamamira ne bw'okagolola kamenyeka bumenyesi gwe nga bw'oyagala okoza omwana wo n'abala baagala bakoze abaana baabwe naye singa onoovaawo gwe abadde amanyidde omwana gwe akoze ekyejo agenda kubeera n'ani ensi eyina ebizibu bingi nnyo tekyalina budde mukuza abaana ng'abaana bagenda kubeera flexible and comfortable nayo babagenda nga bali useful to the society ne gye babagenda ze singa aguddewo enjega omanyi omuntu bw'ofa mu lumbe munnanga abakungubazi bajja bangi era ebigambo boogera bingi nnyo ne mu kaseera akakokungubaga bagenda okuteekayo oba ne mu nnyimbe abamu beeyama nti andiza omwana ngenda muwulira nti mwana ngenda mukola ki naye olumala okubulizaayo okubulizaako ettaka buli mukungubazi ng'akinnimbuka dda gy'apangisa oba gy'azimba toddamu mulaba kadde omukubako ekimunyi kati bebala betwogerako nti omwana oluba tewamuzimba bulungi kiba kizibu nnyo ŋŋenda kusaba muzimba abaana nga basobola okuyita mu mbeera yonna ey'obulungi ey'obugubi naddala embeera y'obugubi lwaki mbagamba ey'obugubi abaana bangi bali mu biseera ebibasoomooza nga tebandiyagadde kubeera tebasoomoozebwa mbuuza lwaki njagala ombuulireyo nti waliwo abaana ng'abazaala nga ba street kid tebaliyo abaana bava bantu teri mwana gwe bazaala nga street kid teri mwana gwe bazaala nga malaaya teri mwana gwe bazaala nga mukwasi wa Obadia teri mwana gwe bazaala nga mubbi teri mwana gwe bazaala nga kireese bonna ebintu bino bayiga biyiga okusinziira ku mbeera gye babayise muteeketeeke abaana bammwe nga bagenda kubeera easy to manage era nga bali comfort basobola okugenda mu mbeera yonna esoboka so si kuzaala mwana afuuke ekizibu nga ne gy'ogenda omulundisa oba omwazika nga tasobola kubeera ewadde n'ewiiki olw'empisa enfu olw'obutayagala kkola nga ne bamuwadde wantu ti agenda kubeerawo tasobola kufumba tasobola kweyoleza tasobola kwoza bintu tanakyasobola kukola wola atudde wali yatudde bamufuubire buli kimba kimukolere abo abaana bazibu nnyo okkuza ŋŋenda kugamba naawe ali e Bulaaya ng'ozadde omwana w'e Bulaaya tekikukakatako okutuuza omwana wo n'omukuza mu nkuza eya jjajjawo eya kitawo gye yakkozaamu mu abaana mubajje ku western life nkiddamu abaana mbajje ku western life olw'ensonga nti western life yesinza okwonoona abaana mwe temwamanya muzungu kye yakkola omuzungu yamanya okukontrolinga population okugiggyamu obuyinike n'okugiggyamu ekitegeera bawe excessive freedom nga tebalina limit to the extent they go beyond of denouncing their parents ne bagenda mu gavumenti nti ebalabirire teriyo muntu asobola kulabirira mwana wo nakumanya bulumi nakumanya bukya bwayitamu nga ggwe omuzadde gavumenti esobola kulabirira mwana wo kumutuusa ku mutendera gwe wagiyitamu buno obaka mbusindikira munnayuganda yenna gy'oli oba oli mu America oba oli mu Canada oba oli Bungereza oba oli mu Europe oba oli luddawa tuula tomukuba nedda wabula muyigirize mutendeke nga bwebakutendeka n'oyita mu mbeera yonna esoboka okutuuka okuba ng'osobodde okwebeezaawo mu mbeera yonna bw'eri abaana abo gy'okoma omuteeka mu mbeera nti tagambibwako fedde ebyalo bye byatukuzanga kye tuyita society naye gye munaakoma okuginya abaana bammwe omwana olunaku lw'onoovaawo tomanyi ani agenda mmusigaza omuntu atasobola kukola ng'atayagala okulya we wava olugero olugamba nti omunafu azadde kaliira tunaawulira mukitegedde bulungi nnyo
mufubo okulaba mwabali mu diaspora na mwabali e Kampala nobo ine ensimbi nga zikuyitaba omwana wo olumula mutwale ku famu agenda alunde embuzi agenda alunde ente agenda akola emirimu alyoka akomoda after de ku ssomero oba omuteekateeka okuba nti asobola okumanejinga ebintu bino oba olina edduuka nga system ya kusomba migugu kugireta mu store then nga bw'otunda omwana mufuula omu ku bapakasa basomba emigugu oba oli dureva nga gwovuga mmotoka za safari omwana muyigiriza ovuga emmotoka ezo kijja mwanguira okuyita mu bulamu buno naye gwe onooga nti omwana we omuleetera bata omuleetera buli kimu talina kyasobola kukola omukozi waali amwoleza abulako omutwala mukamugwanya amusangule abulako omutwala mukinabira omusenyamannyo simanyi n'enviri bazimusanirire simanyi biki muganda wange weeyolera mpi gy'otamanyi kubanga bw'onoofa olunaku lw'onoofa lwajja okumanya nti ensi emwonoonekedde omwana omuteeketeeke buli mbeera asobola ogiyitamu era kyova olaabaana bali mu Kampala bagamba nti ffe tuyiriba baakula nga bayiriba naye bano simanyi babobba mamizi boy mamizi girl kafenyere ebbuga lya RBC musango omuwase oba naye akuwase y'ensonga lwakyo na disappointments nyingi n'obutemu bungi kye kibadde ekigwalo kyekyaleero nkifundi mwandibadde mu kisiramu ne mukisaasaanya nno kuba kikulu nnyo ekyolwaleero kifundikidde katugende ku video tugenda kola part B as a video yalo tugenda kola ekitundu ekyemmengo then tugenda mu kitundu ekiri politiko gine esembera kakutandika n'ekyemmengo kale okusookera ddala njala tegeeza mwenna bannayuganda nga saudem fe abajja ku social media kuno kwogera ensonga ezikwatagana ku ggwanga n'ezikwatagana ku nsonga za Buganda watu tetujja kuno kusiika binyumo twasooka ne tumanya butya Museveni bwakola emirimu gye fe ne tujja tugitwatemu tugikyuseemu y'ensonga lwaki twogera ennaku ez'enjawulo kuba bulira bintu bino si lwakuba tetulina kyakukola tulina ebyokukola bingi era singa tuba tetujja kukola bintu bino singa Museveni ebintu byabikolanga babyagala n'ennaku zino akola amanyi nti eriyo abaana bagenda okujja ebintu babikubamu bituli bife ekyo mwandibadde mukimanya bulungi nnyo omugaso gwaffe n'omugaso gw'abakomole ne bakola omulimu gwe gumu y'ensonga lwaki nti buli tujja twogera ebigambo bino babikyusa oba tebabikola bwe babikoze ne baswa tebagenda kuddamu kikola kwe mulimu gwaffe kati njogedde ebigambo kuno sibimanyi bungi bwabyo naye mbasomesa kye tuyita diversion propaganda blackmail stats buli kimu nekibasomesa ne mbabuulira abantu ki Museveni baakozesa na buki bwakola emirimu gye wiiki eno nanzize mbateekateeka mbabuulira biki bigenda okubeerawo ne mbagamba nti kuba ewala sigira kiddamu nabagambye nti eno wiiki nga tugifundikira omutanda ajja kuba akomyewo naye ekyensonyi ekikwasa ennaku waliwo omuwala ate njagala nnyo muteeke efusira ku bantu ki abafulumya ebintu ku social media waliwo omuwala we bangambye nti ye gurupu y'omuvubuka oli gwe bayita pressure omuwala oyo yatadde vidiyo eraga nti Ssaabasajja Kabaka yayingidde mu Uganda nga yayise Nakiwogo ku lyato omuwala yamanya muganda tayipingire wano yasoose kupostinga posti eyo then mutandika okugatta obuwaya omuwala yamanya ndoza mugamanyize nzengera bidde yasofunya kuba abaana bangayi bulungi nnyo nti yagifulumiza mwamanya mugateke wamujumanya bulungi nnyo abaana abo bonna eyo kiriki ya mayiga kiriki ya government abadde bakola ebintu bino nga mwete mumanyi bamuyita Aisha Blessings thank you very much bamuyita Aisha Blessings mukyala Aisha Blessings oli mu Tanzania oli mu Uganda nganze mwejo musajja omukulu nga siomba na bakaza atemba wechitiwa mukyala Aisha Blessings lobaka jala mbukusindikira okutoseeko ngenda kusama mechimala chimala emivuyo gye mwalimu ejja muganda o pressure okujulonga Ssaabasajja Kabaka twamanya bali abakozesa bwafulumiza video eyo era wegasse kuba not confirming la dadi mwalimu mwebaga okusasulwanga mayiga okutyogola Ssaabasajja Kabaka ngenda kusaba togezana oyimirira mu line y'omuliro gobaita Aisha Blessed togezana oyimirira mu line gye bayita y'omuliro ojja kufuna obuzibu oyinza okutasobola kufuluma kudda Tanzania nga nabo tokyasobola bafuna kubanga embeera wetulaga nzibu nnyo nkusaba toddamu omuntu yenna yafulumiza ka video yako wakoze ensobi ekitubeza ku social media ano
kwe kubanga tumanyi buli kimu ekigenda maaso kola ki kwe kubanga tujukiza abantu biki bigenda maaso kati njala soka kutegeza gowe nalwa video eyafulumye onakura jo nesasanya ku mutimbagano buli peji y'omuntu yenda guwagira byeko manya nti abantu abadde bekwese nga bakolera mayiga nde disguise nga temukimanyi good enough nti mwabalabye ne muyita nti ba intellectual basoma bonna badde bakolera mayiga era nakati bakyamukolera njala bategeeza video gye mwalabye nkadde nnyo Sabasajja Kabaka omwaka guno nga gutandika yatandika okutambula kululwe nga tena gwategezezaako ng'ava mu kisaka kye ne yeetoola Kampala, Mukono, Wakiso, Ntebe ne yeetoola ng'atambula nambula ebintu by'okufuna ku fresh air n'okumanya abantu be bayimiridde batya. Video ezo ezimu we zaalikodingiwa. Era video yalikodibwa ng'enaku z'omwezi 20 omwezi ogwo yalikodibwa ng'enaku z'omwezi 20 omwezi ogwo kubiri omwaka guno gwennyini 2024. Na ye olw'okuba nti abasajja bano bakola ebintu bino okubuzaabuza abantu. Nawe kenyini njagala nsoko mbayigiriza ekigambo kye bayita forensics. Ne pay attention to details. Omuntu bw'atavira nga Sabasajja Kabaka alabiseeko. Mubuuze alabikiddeko wa. Kubanga atawagira Sabasajja Kabaka tannadde tubawulira ennaku z'omwezi agenda okudda. Nesoka weebuuze eyatadde vidiyo ekigendererwa kye ki. Ne mayiga namwe abali emmengo n'abali mu government. Intention ya mwakigendula cha mwakichi echa abateseza video n'ebifaananyi ebikadde. Olwali na kuzomba zili 12 mulumu. Mbadde nina akabanza akangambye nti bobo goba musajja munnole kanga mwezi nakuzza. Ate bobo otandike motoka ne bwojivuga n'osinge ya gikola watu motoka eyo ino kujipakinga. Nesoka ne umulamu n'ogenda n'ogikola service. Juna funye kirozo nga ka video tekanda mwenga ti engeri omutanda jagenda okudda mungeri yonaji abanda zemu kasoke kwate bikola byange mbiteke wansi ku program bimuli mbulange mmengo no mutanda muwe mwechi ekiwejo jagole ki awumule na yiwe batadde ka video akatene munstura akabanzi ne ngamba wo ebintu bino mbikola mu bimanyi okubuzaabuza abantu Netavayo mukungu mmego gamanti tukola disclaimer video nkande. Wabula bakasasaje ba government agents. Okitegera kitegeza nti ekintu kimukoka ki umuntu yakubuza what was the intention of releasing the old video? To pretend that he was his majesty the Kabaka of Uganda that he had appeared somewhere in Uganda. That is wrong. Nadenge nda kumuza problem bure ngaite a engeri je tumununu da komiyewo kasoke nange mpemo chiwejo wejo. Tuleke bagenda okukola. Na yate che bakoze Chanyonge ndo kutegira ndi manabasari waini vitu vingi bavuka. Situ wakana tuwe wao. Exokadra. Omuntu atadle vidi na gana Sabasajja Kabaka. Yena bise kumubuze hivi gamba vili ingabisa tuvine chisoka. Mugwe video nkade ya fulma ina kuzo mweza habiyo mwezo goku vili bili habili mwena. Tiye. Sabasajja Kabaka bade na mebia. Tiye. Ya jide kumazi kuliato. Tiye. Sabasajja Kabaka yata mbundo kuva kubigere. Okuve na mebia kubigere. Na atuke Tanzania, na alinye liyatu, wana atuke Kenya, na alinye liyatu, na chogo, no. Mubuze, Lake Victoria egata kuna mibi ya ntineda, common sense. Mbwata suda mbiku nyonyula, mureke. Cut for further reference, a video njiba gambi ntinkade, kumikutu jona, fetuwa ito wazi telekada, katumazo ziteka, tuzima iburu njyo. Video sigeda jizanya, wabula ngeda boa reference, kumikutu eje ntebe, umayaba, eliyaba wakanyiba anji nyo. Njera koba za abana ababira kushomidi ya bakume bintu bino. Omchano nomita na mubiru Julieti ya postinga vili ya postinga ekifana njisaba Sajja Kabaka ngerari mchifo chichimu ya kipostinga February 22 mwena chechino chenyini chemwara vye bulungi nyo era ya poti ya teka ko omote ugama Sajja Sajja Kabaka asimye na lambula omwaro wena chuogo by Julieti by Namubiru Julieti February 22 mwena nagana Sabasajja Kabaka emporogoma ya Buganda Rodi mwena mutabili the second asimi na nambula omwana gwe ogwena chuogo yeno post mchitu chichu mwajire bulungi nyo yeyo post kati kwa tuvao ngenda boa referensi yebi intuwebio kati era zino pages ona zentebe eza postinga video zino pages ona zentebe si zange
Katika peji esoka, baji itakajansta uni cancer community. Nga yari ya baji kulanga ka video ka reel ya posting wa uri ya mchitaka. Ngena kuzo mweza habili February. Ida ya wande ka jubilation as kabaka feast na chuogo on Tuesday February 20th of 2024. The first reference. Second reference. Second reference kupe yeno ya Ugandans at Heart UAH community. Era naba wandike chigambo chechimu na kuzomweze zimu na kuwelumu. Kati mweba comrade mwe naba na Uganda. Unakura jo nafunye bilo uzo vingi nyo. Era nafunye mwe chulo zechingamba. Echitufu Museveni ya tuloga nezi sirimu. Na wamu abafunyendo oze nja ulo sirimu. Nene manyalu hachimu Museveni afuze banga lidolio na. Kubanga tubadina abantu abawumba tutu. Tubadina abantu abasiru. Ngatasola kwa ula wakati wa bogo ya natoko. Loku bantu yonabi na bantu vienge dewa biachemu. Ngatasola kwa ula antidolio toke. Obono bogo ya. Engeli jeba sasa nyiza mwakatambi. Ngotasola kubu. Chande togu di ooo. Oh. Abantu Museveni nti bana abantu basana kujukiza bujukiza bulunako bakube migonto kino chechitufu kino chechitufu yensongola kitwa manyi dembe lyabwe yensongola kitwa manyi constitution yensongola kibagaba debe karakasi ne bagana ne bagana okwe karakasa ate ne batandika okaba te mutu menyira anju ate simaya maziga bay masanyazi ga bay mutu binyisa omusolo mutu goba kumatakane ngambo okay, no problem no worries ama mesa amanji tegesi milabonya. Ama mesa agana asolo kusimu kunya negatuka gajatuka. Yensongo rachi Museveni agamba. Ndi, I fought for myself. I didn't fought for anyone because he knew the biggest number of Ugandans. Nchidam. Sichi ananya Museveni agamba. He fought for himself and his family. Kubanga he knew the people supposed to serve. But it dance. Aba manyi yabasoma yabasoma bwati na gamba banonyiga wanonyiga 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 yabasoma nasuka na bateka wali yesoma kubanga mu mateka matufu a statement Museveni is azakola both on mainstream na ku social media zandi badde baloya bakuguba mu wabira damma koti nga ne fero jezilieyo Fenga baganda, fenga baganda. Tujabata ngabe tuwakona. Eyo fayro yandi badde ilimu International Criminal Court. Ngerimu East African Court of Justice. Ngerimu High Court. Nganemi sanku polisi jaguru haoda. But nobody cares. Ejo sigenda chiru wako. Katugende kunsonga endala. Katukunsonga endala. Eimini debwete. Ndi mwela likirivu nyo ebye nsuso lwachi tuluwanyo lutaruno okufajiru wata andikila mpako lwale ilo ne abantu basingate mwena chemutaraba echinu lenye na chifamo chivere lwachi okufra mkumre lechi nanda mokaga musisti mzituza tiba somesa msevye ni awa abantu esuwi na amanyi okuba kozesa ebichamu abantu banja abaddewo nga bogera nga bayina amaanyi manji mwende vice president species awandira kazi yagaba kyala mukubaba sajja kungufu mweyettira bawe mbintu bitategereka n'abantu banji nyo tulabye ko bachama no sifa vya chama no situ akolera mu 7 nga bogera bigambo binji nyo nga bayina amaanyi naye nga abantu abera ne mission enkusifu gye babwa dokora era ne bazitukiriza oluma utukiza mission eyo ne bavanishing ne babula kati Bwena jyo kubibi tuli mumengo. Nemunega tako ni kubibi tuli mumengo. Maiga jideo dara true characters. Nti aliku mission in take a take. Chofla gati nzindika kongika kukubataka kona mada. Kukubataka kona ngogenda. Kakona ngo kumao. Na vuma na ajirega kubanga is backed up by the state to accomplish his mission.
of finishing up the Buganda Kingdom. Bulichimuwa chikoze. Wetuogena ulubidule mengolo na wetuolo duwa manje. Agali mureya na agamanyi kidua kakute mundu zivuse pitch. Efekchona abalambuzi wachimanyi labi uunya wachi military all over mulubiri. Na bagambi ulubiri wa sawa sanja kawa kore mengolo wa mwanga. Lulu mkusiri wa mchitundu chile che mengolo echa waseri bali mkulu senda. Ngena kubazise mbele la. Neno bonde tewali mtu wafu ndio kogela kuhonsongezi na zenzo ogedeko. Kati, bwenzi janga tevi gambo vya mpuga. Nenga tevi gambo vya maiga. Abakungu abali mengo. Nenga ta enkola nevi da ugiro. Nevi ogiro wajajja fe abataka bebika. Nempulidanga amanya gechi sadya ganzi guamu. Ganzi guamu gatia. Muna anjulida mwena, abasajja n'abakazi abali kuno, abamanyi obulombolombo n'ennono, mukimanyi bulungi nnyo nti ekyawula omulangira ali ku Nnamulondo n'omulangira alindiridde babawula mbatya. Ssaabasajja Kabaka olwanufula omulangira addako ku Nnamulondo okusikira kitaawe, bamwambaza empeta eno. Ibeera ku galo olwa Nnasswi era yemufuula nti agenda kubeera ki yemwawula ku balangira bonna nti Kabaka eyo emwawula ku balangira bonna era tojja gisanga ku mulangira yenna eno yempeta Ssaabasajja Kabaka gy'abeera nayo emwawula ku balangira bonna naye muyina kye mbale temugoberera kyekiriwa. Omusajja omutolo apuli eyita Wasajja Kintu mu kifaananyi kino empeta eyo giraba already ono yali mu mission enteeketeeke esanyawo Ssaabasajja Kabaka empeta ogiraba gyeri oba bulijjo temukyetegerezanga nji kusumingire njizeyo nji kusumingire obanje kudizeyo yijicho oyo no ngemba gamenti simo tabani wa Mutesa okujjawo nga agenze ku DNA enga bwe twabagamba era mu mission yabwe enteeketeeke ey'okusibira Ssaabasajja Kabaka e Namibia yali yakumutta omwami ono ngenda kukola information eno nja kwetaaga omuntu yenna alina further clarification and information about what I'm going to add out right now on contacting for more details okusinzira ku saaki enje sinamaliriza nkyanoonyereza David Wasajja talina mwanyina yenna gw'ayogerako. Naye okusinziira ku saaki yange, waliwo omukyala goba waliwo omukyala nga state agent bamuyita ambassador Anne Katusiime. Ono ntegezeddwako nga nkyali mu halfway of doing my investigation nti ono mwanyina wa David Wasajja bwe bazaalibwa mama omu probably ne taata omu omukyalo ono yono naye fun enough oba ekisisa omukyalo ono diplomatic naye tayina kye tuyita biography tayina bimukwatako ne bogenda mu gogo biteekamu tayina biography lwaki baakweka biography ye kubanga Museveni bwati bwakola ever to keep his agents safe until they complete their information, their mission. Ono, ye mwanyina wa mwanyina wa David Wasajja. Katye sawa zino, ali mu ggwanga lya Tanzania jawerezanga oba amyuka ambassador ne talina profile. Talina profile. Abamanyi details ku mukyalo ono mbasaba muntu ukirire. Mbasa muntu ukirire tumara okukola mo search yoyo mukyala
na yeku na inzo kubwa kwa hali yoneta yina chetuita biafa yoyomuchara alinga ambiyo kambasade ne talina biafa yoyo kunebo genda kubayogurafu ya wako tiku Google o wako talina biafa yoyo katika omuchara oyo bakweka profilo zawe oyo ye wasajja wa poli omutulo ngaino omuchara ne dali mu lutoro kato ye wasajja omuchara era yoyo ero yoye wasajja gwe mumanya apuli eri agenda kugamba nti okufaanagana si Luganda yes mutuufu naye nkugambye nti nkyakola okunoonyereza naye kyasinze okummalamu amaanyi ng'omukyalo ntalina biography oba talina byafaayo byonna ne nzija nga nnoonyereza kyenasusa okusembayo okutegeera nti baaluganda baaluganda kati wenina okwekanga kwange okwekika ekya waggulu nti Museveni yali esetting abantu be nga bo mission yabo yakuyingira kusanya buli kintu kyonna ekiri mu Bwakabaka abanyoro beeyitu wonawe muli ngera bategeeza mufuba okulaba nga mufulumya omukama omukama embeera mbi omukama wabo nyoro embeera mbi wakuba temwagala kuwulira kati awo tugenda okusinziira video mayigaza zaakula okuva emyaka tujiwezeta nga jia chusa statement kulambwa saba sajia Kabaka nga alimba baganda nga nwana gana na yenga muru wana gana na yajia chusa vuchi ajia chusa vuli imba bwe na ate kamono kujirega nga fetu silise ilani yewande Namibia nga wanda bagambi enti bionde yewande yo byabadde biteeketeeke naye nga bwe mbasomesa buli lunaku ne Mayiga ekintu kyakola ebintu bino bisoma mu kitabo kyekimu Mayiga akola atya Mayiga asindika abantu ku mission ne bamu presentinga naye nga yetogena mulabamu naye nga mwali kati ne Museveni mission ye eya divide and rule mu Buganda okugitekinga over ye olwede katalimu 90% naye era akola gataliimu saga yone yabadde ya Namibia yabagambi nti me I don't know whatever is taking place in Namibia by the way I didn't know that his majesty went to Namibia or went to Germany sina kimanyi ukitegera byona mabitegedde bunungi lwaki Museveni yebuza abazanga afukana aba naye mubuze abatake bajja ne nabosa mu state house okwogera nti baagala bayambako bagende balaba sabasajja bali bagenda nakiwogo bali bagenda mu lubiri ebanda bali bagenda mu lubiri bamunaneka nenga ye kwolo yakulazi ya yabayishivinga bambula jibalaga naye atama maloku tukeri asindika yo sapina kigambo kya luzungu le kiri mu America kya America bakikozesa nnyo mu system ya government ti omuntu amusindikira ekiwandiko nga either you know ko producing wo producing yo bagala kati Museveni yasindika preventive arrest in Namibia nga kolaga na government ya Namibia ne bakwata abataka ne Mayiga n'ateeka ko banne ne bagana okulaga abatakukulaba Ssaabasajja Kabaka nabaga mu kyo time abasoyo bagenda kuva bakule controversial statements mwazire bulungi nnyo abazukulu babazze musigenda kuzanya video yezo naye wona toina wona bila Museveni Museveni ali bali era kugandia taina kyamanyi kati yakozesezza okero lyemu n'abantu okubalaga nti mwe kye mwakola to demonstrate chari chichamu nyo mwano na image ya Namibia but to remind you this ama nyi history bweba tebazinga pa mababa saka baka baba Uganda ni batu kwa kuma wabata ngateli ayo gira tulimu.com era tesora kusirika insu mwana kituwa fatu ongele insu ongazina kati Museveni agala kuzanya smart niti yevi tu yutabirimu but who controls Uganda and who pays Mayiga and who protects Mayiga it is Museveni so era ani eya Mayiga obuyinza Museveni nesari mosare kati obuza Museveni we ganda ludawa kati wanwe tulaga
Munkola ya Museveni bajiita mpankuwe. Give and take. Give and take. Mpankuwe. Bajaja fe abakulubebika abatakambala msizako. Abanja kaya nzeru mbuye. Ndi muzukuru wa Mazige. Mbuye nje. Kansuwete mbulibulu nje. Mujie baliko. Kati, mungkule ya Museveni jitumanyo bulu nji. Bwakuwa, obako chogendo mudiza. Batata mwagenda, ne mutuke wa Museveni, ne Museveni taka na alibawa. Liabu ubi muenda, nobu kaderu samvu. Litude, mwenye bwa bulange mengu. Bazukuru wa mwe twagala babuza Museveni mwamwachi mukumodiza. Museveni mwamwachi mukumodiza mwenga bwadde ttaka lya bumbi musanvu obukadde lusanvu mwabukadde bumbi mwenda mwobukadde lusanvu mwamwachi mukumodiza ye ku kyaliaga yali ayagala kye mutagamba bazukuru kye mutagamba Buganda. Gwamuzukuru wa Buganda ali wano osubidde Museveni abataka nabasaba ya mutwalira nabagulira ettaka mu bwenyi bwa bulange mengo ngaliri worth obumbi mwena bw'okadde lusanvu baveyo bayineine nga tanakyabajeeko era osubidde nti bandigenze Namibia bandivune boogere biwandibadde yagala okuwulira gwozala ki bakoze press conference ate bagambye bayanjudde bwanjuzi kizimbe kyabwe nga beetaaga ssente ne support lwaki tebayogedde ku nsonga ze basanga Namibia gwebadde osubire tebasobola okuva mu mukama we Museveni kiki kye bagenda okuzzaako bino ebintu wano wammanga tosuubira nti tebigenda kubeerawo mu bina tebibaddeewo tosuubira nti bana bagenda okukola ebinaasinga ku byolowooza bino mba wabigenda kujja okujja nga bagenda bichusa Museveni tata kibenga tanya chikene nyandusu sigameta bataka muri bibe munkwate bulungi Museveni tata kibenga tanya chikene nyandusu wabula sagala munkwate bwengambye nti sigameti mbwe bajaja fe muri bibe wabula ngambye te Museveni tata kibenga tanya chikene nyandusu olulimi lulimi Luganda mulumanyi tugandi totta kibenga tonna kikene nyandusu kati Museveni gwe muzanyi gwe yabatadde mu gutya tuzze tukuba programu zonna ng'abantu batusekerera wano kabaka bwe yafuluma ne baga propaganda n'agenda e Germany abaakomawe Kampala ne bamuwamba ne bamutwala Namibia nga teri amanyi ne tujja ntukuba tukuba kerere ne tuleekaana baga abaana balalu ne tusirika netuga bazukuru wa Buganda na basajja bakulu bazana na basajja bane mugende mwe karakase ku mikuamba sizo na abantu bachikola bulungi nyo ebyavudde mu abira bulungi nyo ge manyi gawe ne baba takabali mukaze ko demonstration wadoteko conference yone buzante omutaka omutaka munnawo ali oddawa bali bakoze ko press conference ne bakonde eminga mayiga kubikola byakole mmengo nokuchankala nyo Buganda bonna tebachikolangako mu system ya divide and rule ekyo Museveni akikozesa nakusimbirawo na bossa nakola okugwe nakusimbirawo mayiga nakola okugwe nakutera balangira abakola bakola okwawe buli omu nga ali kuwaka buli omu awakanya munno okusinzira ku interest ya Museveni jayagala. What is the interest of Museveni within the Bataka fraternity? Gino wano Museveni akimanyi nti ayagala kukyusa obulombolombo nennono botia bwebateka ko kabaka ompya owa Buganda ekito kyo tuze kyogera nti ono ajja kukozesa abataka bano nga abalina mu ngalo zaabwe ttaano bamuyambeko okutuukiriza ekintu ekyo era mugenda kuwuliranga entalo mu Royal Family ne mu Baganda bennyini nti ate abataka bagenda tugenda kutu ono gwe tugenda okuleeta ffe nga ffe tusazeewo ekimu kiteeka mukitegere bulungi nnyo. Temwe unyanga abataka batandise okutambuza emboozi ya Museveni tagooka tova kulayini
nga bategeza bazukulu ba Buganda batya tukome emirembe temukola fujjo Obuganda bwaliwo twagala busigalewo gwalabyeko yo mwana ezemboozi muzirinde nga ziva mbataka kitegeza indirectly bagenda kuba kuya mu 7 campaign ngira mu supporting nti gwalabyeko yo mwana ebigambo birinde ekyo kya kubiri mulindirira abataka okutandika okuvumirira abazzukulu abali ku social media abavuddeyo okwogera ensonga zino bonga z'abalema ekyo nakyo mu kirinde ekyo nakyo mu kirinde mu kirinde nakyo mu kirinde tugenze maaso mwenze mbwa bigenda kujja ne muloza nti nsaga Temwe unya abataka nga batandise okulwanyisa muzzukulu wa Kayira Gajuule atudde emuguru musingo Robert Kyagulanyi Ssentamu bino bagenda bikoleranga mu nnyimbe mu nkuŋŋaana zaabwe ez'ebika mu meeting ezitakkirizibwanga mu bantu nga bavumirira basige Tommy nga basasula ssente ziri zezo enteekateeka z'embagange mujja ziwulirako bwenaaba nga wendi obanga mbuwe muli byonna mugenda bira bakona agamwa enteekateeka esooka esembayo yino mweteketeeka okuwulira nga buli kika kirina bajjajjaffe abataka ab'ebika abakulya ebika nga bali aba mweteketeeka okuwulira nti ebika kati birina abataka babiri babiri ne bakatikkiro babiri babiri n'abasukka mu babiri nga bano bo abaliwo ab'ensonga tekuli agenda kinyegangako Naye mweteketeke mu system ya divide and rule ng'ensobola ezireetodda mu bika ebyo ze ziina amaanyi n'okusinga bajjajjaffe abataka b'ebika ekyo nakyo mu kirinde kigenda kujja nga nfundikira n'ekyo we tunawunzikira mu katyabaga kano ke tulimu mweteketeke ebika ebigenda osigaza obutaka bwabyo nga n'amataka weegali bijja kuba bibaliwo ku ngalo mweteketeke ebika ebinasigaza obutaka bijja kwebalira ku ngalo nti emu 2-3-4-5 ng'ebisigadde byonna tebikyalina butaka nga biri mu bbanga ate kasita empagi enkulu eza Buganda by'ebika bya Buganda kasita biba nga biviiriddwako obutaka waba tewakyali kika y'enkola y'amayiga gye basooka omutendeka za mutegedde bulungi nnyo era ndoza mutegedde bulungi nnyo ekigendera ky'abasajja buli kimu jja kiraba wano era mujja kiwulirako bulungi nnyo nga bwe ŋŋendo bibagamba wano mweteketeke bulungi nnyo nkiddamu mweteketeke bulungi nnyo ekigo abantu ku mataka kigenda kunyenyetera mu Buganda nga kivudde ne ku ntobazi kiyingire ku mataka aga bulijjo nga teri muntu yenna agenda kunyega kabe bataka abo n'olutalo n'olugenda okujja wakati w'abataka na administration ye Mmengo luno lugenda kubeera sponsored by M7 kubanga lujja very soon mululinde
tuvuddewo. Katugende ku nsonga endala. Mwena betekira tekero genda kumatekira agomo akaguno kabuze na kontono nyo ndowoza system mugira bwetambula bali mukuyagga yagga okulaba ani abanabera ku mukoro ogwo ye najinda Sylvia Luswata yatuse mu gwanga jjo kusazade wakati wa saa 7 n'ekitundu ku 8 yabadde atuse mu gwanga kubanga aino kubeerawo otaswaza mukoro ogwo aino kubeerawo. Sisubira nti Ssaabasajja Kabaka ayinza okubwa anaaba akomye olwaleero anaabonekako oba. Wabula kye muyina okussa ennyo essira. Obwato bufa magoba. Abatamanya ngamba bano bena basomera amannya be bali mu lukolo ogala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Ufe ennyo okulaba nga mwetegereza biki bigenda maaso mu Uganda ne mu Buganda. Kubanga buli kintu kyonna almost kati bwe mutalwana nnyo. Kyandibanga kituuse ku nkomerero y'entandikwa yaakyo. Olw'ensonga eyo switchi nze kati musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka ebigenda mu maaso mujja byebigenda. Tugenze kati ku general information eri political. Mwena ndoza kasokenza nnyo akatambi kano. Kasokenza nnyo akatambi kano. Tusimbule Masathi Mpuuga Nsambale group y'omutuule. Ngenda bale temugenda kuwulira. Kasokenza nnyo akatambi kano. Nze geto komanda. Geto fulakati. Nga abaana be bayita mu meeting. Ne babatuuza bagende beekalakase ku lwa Joel Ssenyonyi ku Parliament. Nga baagala okulabisa Joel Ssenyonyi. Abaana baaganye okugenda ku Parliament okwekalakasa. Bakwatiddwa. Baba kutte abamu bali ku polisi ye Wandegeya abalala bali ku polisi ye Katwe ge mawulire ge tufuna obudde buno abaana abaaganye okugenda okwekalakasa bakwatiddwa kye twategeddeko nti bano abaali omu meeting abamu bangambye nti ekintu kibeene nnyo kirimu sente nyingi nnyo abagenda okwekalakasa babawa emitwalo 22 nga gw'obeera oyina Facebook ng'olina account ku TikTok oba ku Twitter ng'ogenda ali eri bakuteerawo ku peroolu bagenda kutandika kuwanga baba wa buli wiki. So Joel Ssenyonyi Ssebo sinzira wano okukugamba mukama wange sigala ng'olabisa abasajja bano sigala ng'okola ebyo by'olina okukola ate kati balabise paka kuwulira bubi kubanga bo bennyini batandise okwekuba omupiira abaana be batumye missioni abaaganye okukwatibwa bali ku polisi era se mbadde nsaba okulabisa abantu bano okyalireko n'abaana abali ku polisi ewandegeya wano nze twalawo wano ine twale zenji twala Ssebo nkusaba ogendeko ku polisi ye Wandegeya abaana abebe bawadde sente ne bagano gendo okwekalakasa webali simanyi oba mujja kwetaaga listi y'abaana abo be bataddewo bawo wana amannya naye gye tufuna kati ng'abaana bali ku polisi babakutte naye bo bagano gendo okwekalakasa. So ekintu kino kiri mu kuteekebwamu sente nyingi nnyo njagala mwenna abasobola mugende ku polisi Wandegeya mulabe abaana abo be bawadde sente okugenda okwekalakasa ku Parliament balabise Joel Ssenyonyi ne bagaana naye nga zo sente baaziridde kwa geto mukimanyi geto yuti tali fiiti era temubanenya lwaki baalidde sente geto yuti tali fiiti eno embeera Museveni yagitaddewo. So tusaba mwenna mutambuze vidiyo eno abantu be bawadde sente abalina bu Facebook page abalina bu TikTok abalina bu Twitter so okulabisa Joel Ssenyonyi abamu bakibuuseemu naye bonna abatali mu kukola mirimu gyabwe bagenda kubakwata n'abalala baba bakutte dda nze geto komanda. Alright, tuyanza nyo komanda Waiza wonna woli mukama akugumye era kuwa amaanyi. Kansubira nti president we buno baka bona akutuukako. Mr. President wonna woli mbadde nkusaba akatambi kano bakakutuuseeko. Tugenda mu kaseera akakazigizigi akolekedde eggwanga nga Museveni yennyini abalaga nti waali naye akeesalukya nga kkuya mutamiivu ng'ate n'oli ali eggula futubadde eggulu ku balugwala alaganga waali kumbe naye ebyenda bitambulira bweru buli omu ali awo oli dere drinking general oba genetically modified general naye ali awo ebintu tabitegeera ensi etandise obatabukako. Mr. President buno bubaka bwali bwenjala bakusalemba bukuwe. Ngenda kusaba olwaleero luno bonoba ofunye obudde bakuwa akantu kano kawulikize.
Eri wa comrade banji nyo betuita ba foot soldiers nabala abandi agaddo kutukako ngo muntu bakubuli ebizibu byabwe nga tebalina access kutukako olw'ensonga nti bafuna ebizibu bingi nyo kutukako atamo bebajjo complain ngo bakogera ku nsonga zino batalibwanga abantu abakyamu obukulembeze bw'emmanyi nti oyagala nnyo okuwuliriza omuntu asookerwako n'asembayo Mr. President ngenda kusaba oyite bonna abaana ba foot soldiers botambula nabayo abakukuuma abakubugiriza wonna w'obolaze n'ababeera mu ngeri yonna obayite nga tekuliko mukungu yenna ava ku Secretariat oba muntu yenna mu nnabyabufuzi nga ava ku Secretariat ofune olukungaana n'abaana abo bo ne bono bagamba temujja na masimbo bajje bokka bakutottole ebizibu bye balina ojja bitwala ojja bulurenso nga nti bwe bagezaako okweyabya eri abantu amu babatwala nga abantu batalina mpisa tulina abaana bangi abaava ku mutiko okumulamwa olw'okuba nti baafeesinga ekintu kye kimu nzi bampita kakaaka mbobo ya mbuzi buli kimu nkikugamba nkikutera ku mmeeza abalala tebajja bigamba nenze mbikugamba Mr. President ngenda kusaba oyite olukungaana lw'abaana bonna abakutambulirako abakuuma abakola buli kimu obayite nga tekuliko mukulembeze yenna ali waaki ku kitebe oba waaki obayite nga gwe president obatuuze buli omu akubuulire ebizibu bya facing kubanga tetwagala kuddamu kendeeza maanyi g'abaana bano the fact is abaana basanga ebizibu bingi nnyo ne babigambako tebafaayo mu magye mu nkola ya magye amagye gabeera boosted by the commander okubanti balina will yo commanding ane kuma mukulembeze the moment amagye tegabeera boost kitegeza nti oba oli ku risk yokubanti bagenda kuingira mu system yo bakutuseko obulabe Mr. President wonna woli ngenda kusaba oyite ba foot soldier ne security team n'abantu bonna bomanyi nti baako nga tekuli mukulembeze nakabeera ku Secretariat ng'abaana bano bakubuude buli kimu ogenda tegeera era ojja kumanya lwaki n'abaana abamu baavaako ku layini katono Mr. President the reality is ojja kumanya lwaki n'abaana abamu baavaako kukuki ku layini wetugenda si walungi naye abaana bano basaana babuulire president bakubuulire president kino kiriwo kinebo kinebo olyoka otegeere biki kubanga olyo by'otamanyi eri ebintu by'otamanyi gwe just abaana balaba bazize ku gaadi ne bakutaala ne bakutambula ne basanga ebizibu bingi tetwangala kuddamu kufiirwa omwana n'omu olw'okuba nti oba alina kyalumizibwa mu mutima tasobola kyogera atyo kyogera wanakyogera bagenda muyisaamu eggalo omugamba nti yeewaggudde bikino buli mwana tumwetaaga atwala obudde n'abeera ku gaali yo Mr. President wonna w'oli nkusaakusabi buno obubaka nze mbukusabye wonna w'oli fuba okulangaola abaana bano kubanga basinga ba MP nkiddamu ba foot soldier basinga ba MP bonna abasinga obungi ng'oggyeko particular ba MP bomanyi baliga basatu bana batano abasigadde bonna ba foot soldier abasinga Mr. President nkusaba manyo oyina obudde butono olina ebyokukola bingi nnyo naye kye bayita abantu bano okujja okubuulira ebizibu byabwe kigenda kuwa ekifaananyi ky'obadde tolina era okitegeere bulungi nnyo ebizibu bana bye basanga batasobola kugamba ekyo byonoza ebyogedde lumbuye gwawulira ng'onyiiza nnyo nga information efulumye wetekigere kyo kiteeke mu nsawo as simple as that abalala tebajja bibagamba nze nkigambye mbyogedde kyekyawo nfuddewo tugenze ku nsonga endala yiino all along tubadde tukola political shows zino nga twogera ebigambo bingi naye ngenda kusaba mukulu George Ssenyonyi wonna w'oli ntegeeze ne public olutalo mulaba oluli ku social media ku mawulire ku ba YouTubers wonna between George Ssenyonyi ne Gomutamanyi olutalo siriwo oyo mvubuka Musa Ssekiranda olutalo luno lwa Anita Among lwa Mpuuga ne group y'enkiddamu the ongoing war or scuffle which for them they say that it's a corruption saga between Ssenyonyi and Sokoudi Musa Ssekiranda aka Dennis Sewova. No, it's not all about corruption or what, because George Ssenyonyi is clean. It's all about the ongoing war between Mathiasi Mpuuga Nsamba and the new loop with the help of Anita Among.
chechigenda mas olutalo siwa senyo ni olutalo ampuga nani tamongi oh no exos dini lwa sava exos efulumya mukka guva mu ingili nkidam dini lwa sava exos azini efulumya mukka guva mu ex guva mu ingini moto kwe beto mela bobeto kota efulumya mukka kati dini lwa sava exos so si moto ka si ingini ingini likani tamongi nempuga na akabinja kabwe mutegedde bulungi nyo kiche kiriwo kiriwo kiti twasaba wano nga rupu wakafoka rupu ntukugamba tumaye muganda afenta a ogenda sango buzibu in fact nebi ali bigenda okukolebwa ko byonatu ajja ntubiyogera bakomrade babiyogera ntubifulumya wano ne accident giba kusetting ganzi ndaje ne breaking news wo neba komrade wala afume information waito chima ine moto kaze nyini zabali bakuteze nazo walito zimanyi ila fetu wa breaking information so nkusaba otule wansoga tega tebi ntu bino otegere ne chenja galo gatte chikuru cheche wala wamanga let it be on record that parliament techa asobola kuyamba mtu wa bulijjo wabula sagale chivina cha national platform chigende ku record inti bameba parliament baliyo nenga buli chimbale kama seven akola cha yagala it is on the record nti ebintu binje bikoledwa nga wabuli wa mateka njagala ofune yo lunaku lumonga parliament ejjude mukore mukore muise billion na oba mukore debate yo nako chintu parliament ekiwakanye mukole chetuita walk out te muda mu parliament ya 7 mujire mekere oko wale bintu bino wa manga one very soon bagenda kuisa amateeka agagenda ogenda against the will of the people okulonda abantu okulonda president iri teka lija very soon bagenda kuisa teka litwalo obwananyini bwettaka ku bantu bagenda dirisa njagala baga abanyabo ne basebo kino kibasaba mu mpulirize bulungi oyinza okubata onjagala ne for the first time ojja kunjagala kankunnyonnyole zinensi ze tulimu zonna ze muyita western countries the developed countries zirina ebizibu mutamanyi bitya edda twakulanga tumanyi nti abazungu buli muzungu gola muzungu mugagga nnyo kumba abazungu basinga n'obugagga baavu mponga bye batambulira kamwanyi ekyo tokimanyi nkiddemu edda twakula tumanyi nti buli muzungu mugagga nnyo naye bwe tubazize mu tubabeera mu tukizudde nti abaavu baavu bazungu baavu mponga byoya batambulira ku kamwanyi omuzungu abala ssente bwati omuzungu abala ssente gwekyo tasobola kubala omuzungu tayina bulamu akola okuva bwafuso omuvubuka mpaka gavumenti lwemujja ku mulimu nemuteeka mu kiyumba kimuyita ekyabakadde n'afiira eyo nga teyagala kumanya kubanga obeera ofuleya ng'ekukeziri mu kiyumba ensonga lwaki kiri bwe kiti omuzungu yenna mu nsi yonna they don't own right kutaka kyovula baga simanyi property rent simanyi simebiki byonna byonna omuzungu taba na kuyinza kutaka mwe bajjajja mwabalwana ne bagaziya Uganda ne bagaziya Buganda balwana okulekera bazzukulu baabwe nga nebo beerana endagaano beerana bwananyini ku ttaka oziikawo olimako emmere osobola okukisikiza omuntu osobola okutunda nga tekulya kubye ku mukono Museveni kyagala okuleeta nga tewali ayina buyinza na buyina nyannyini ku ttaka kyayagala okuleeta Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku mayumba n'enkulaakulana y'ebitundu Chris bali omunsi baliko enkyukakyuka ze bagenda okukola mu tteeka ly'ettaka eziwa gavumenti olw'okusokozesa ettaka ly'omuntu wadde ayagala oba tayagala nga zirinze kukkiriziganyizibwako olukiiko lw'abaminisita muzimu ku nnongoosereza ezireetebwa mu tteeka ly'ettaka gavumenti ejja kuba yaddemba okukozesa ettaka ly'omuntu yenna lyeyagadde twogera ebigo bye ntukuwa ne reference gwanoonyereza ku muzungu obulamu bwe babeeramu obulamu bwe bwezibu nnyo ne gwe ogula akatakako n'endaga n'ozimbako ennyumba yo n'oziikako n'olimirako eno mu bazungu tebiriiyo obulamu bwabwe si bwangu nnyo ky'olina n'okumanya nti bw'ozaala omwana omwana n'akulira naaweza emyaka 18 omwana agenda
He doesn't care whether you are there or not. That will form with a simaga. Oh, he's dead. No problem. Call me back when the burial arrangements are ready. I'll come and I'll officiate his or her burial. That is it. Tebagala kumai. Echitali wafi. Ngenda kusaba gwe muganda wange. Member parliament ali mu parliament ye. Sagala kibere kuliko nti mwali mu parliament ebintu bwe biyisibwa. Already parliament info. Mukuru Joe Strengen. Nkimanyi nabagamba nti bagenda kulwa n'okuvalo yenge obwayingira obwaloopu mpaka ekisanyi kyo bwe kinaggwako nga kirimu n'ekintu ky'okkotta. Ngenda kusaba constituency zibeetaaga nnyo n'okusinga ekyo ekidula ky'ababbi. Kwata member parliament be bakukkiriza n'okkiriza mu president obajje mu parliament. Waleme kubeerawo bilioneta oba etteeka eriyita nga liriko nti aba national platform baalimu nkusaba. Kino kigenda kuba kisavings the time, kisavings obulambo, kisavings obulambo abantu ne credibility. Chetuita credibility y'ekibiina kya national platform egende ku record. Omuntu yandi badda kubuuza nti lwaki ayogera ebigambo bino. Era mpulira omuntu agati lwaki muganti OHT wasimanyi 500 million yakola nnyo. Njala kubuuza ano ng'atudde ano kafomo kange eggulama Columbia Broadcasting Service. Biru chi, teka chi, minority report chi, Mathias Mpuuga yakola on behalf of all Ugandans and on behalf of National Unity Platform. Ndetela biru. Owa amendment yo na. Owa ketuita minority report. Nga yasome wa owa yakole wa on behalf of the indigenous Ugandans abanyigirizwa olyoko gambe nti akoze yali akiikirira bitundu bye byakyama na bakazi be na interest za Museveni zanita amonge period oli akugamba agirete mbo yakola yakola ki wadde saagala kagege gomu ginzo nusereko Muhammadi nyereko yali alese social media yali alese teka le social media nili mudibirira nilifa yali leta. Wadenza sile kusimu waga la achimanyi. Ninga atenze na mwleta mpali mkusoka. Ne ya lete teka ya social media. Nili mwle mwle na alivaku. De mapuga ya leta teka achi. Talina. Kati ya otovundewo. Kuroku satu. Kuroku tanaba de mbagambi baza njilo mutambi mwono. Omukuru nabwe ya ita munga. Tekuwa teruwali lutalo. Wabula. Chichinga wachogila wali lutalo. Wali wa sindise. One. Bagenda kulwanyisa buli member parliament yenna owa national platform nga kiririza mu president era nga kiririza mu Joel Senyo nyinchi damu. Anita Amongi, Mpuuga and Co. Company, they are going to make sure they fight each and every MOP who believe in Joel Senyo as well in national platform. They will make sure that they will create propaganda blackmail against them. Very soon it's going to appear on social media or in the mainstream media. And check them. But remember parliament ya kiliza mojawa de senyoni. Owa kiliza mo national platform ne president Rachagurani senta. Mbagenda muru wanyisa. Nga musibaka matuge mbuzi. Okumuli isengo. Omucha isa. Omoko na chivagara. Kata sovu Mpuuga and group. Anita Amongi. Sponsored by the state. Kati oko wala ono ina vurugu. Jaya abantu baffe. Mugende mu constituency. Abantu baguye ku mataka. Abantu baine vizibu bingi nyo. Mugende muze vizibu ya abantu kusini kubila mpani. Temuche leki musubula kuhisa. As simple as that. Echo mchitege devuru unji nyo. Awo. Mfudewo na mwenye kusonga andara. Omukuru ono. Atunange changwe Chiganda. Gubaita. Obaye kaguka goba kagumba or yali emabega oyo vuyo jonna ejirumba Joel Senyonyi nga akozesebwa Mathias Mpuuga nsamba yatunange ekyangu ekiganda bw'omutunuulira oyinza okoza ategeera kumbe naye mbaata yane tyetuddaawo kati ku nsonga zino ngenda sooka balaga ebintu bino wammanga mugenda kwewuunya. Abantu bonna bakozeseddwa okujja agenesti Mathias Mpuuga nsamba mugenda kwewuunya. Hey. Okumanya bana basajja basiru mugenda kwewuunya. Kansukemba dize katodo nnyo akatambi.
mbatwale komo flashback. Nga tuchi alimu chibina cha Democratic Party. Soka wewe uzolwale yo. Buchanga Norbert Mao aingira mu kibiina ekyo n'akitunda. Mwali muuliddeyo abantu bonna abapya abazze okwegatta ku kibiina ekyo. The party was closed. Tewali. Kitegeeza nti kibiina bakisiiringa. Si bwe kiri nti bwe kiri. Goloza lwaki abali mu Democratic Party be bali aganaaga nga bakyankalanya buli kibiina ekiriwo. Na chiba nyonyola mbagamba nti bano bali bateeketeeke Museveni nga abakozesa okukola emirimu gye egye ku destabilizinga political parties y'okusigala nga NRM egenda maaso kyekigenda maaso. So tewewunye bigenda maaso nti bakulietinga stories ne bakulietinga stunts na kugamba omusajja wa DP asobola okwokya ennyumba ye nayokiramu ne mukazi we nga ye anoonya kye tuyita sympathy vote mu public bamulonde kubanga bakikola. Baze bachikole banga yonna. Muku staging abantu okujuko gira on behalf of their well-being. Chutili yaba kwa atilansa. They are easy to compromise. It yaba compromising. And now the same system to compromise others for their own personal benefits. Bachikola bulungi nyo. Ka group akali ya Masaka akakozesebwa mukurumba president ne nupo simayi president na mauli baba abakumi ba president bakuba na mauli era bichi bula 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 era nupo temugenda gena Masaka bichi the same group atempo ga yakoze ensobi kuno yakoze ensobi yeli mo erina lubuto mujukira kabiri kakabaza nyiri mwe mwagale byononese kano ka video mukajukira Kano. I would really hasten to say that perhaps the motive was political because how again can I attribute this to anything else? This is how Mathias Simpuga explained the motive of his shooting in Masaka from his bed at Rubaga Hospital where he was transferred from Masaka yesterday. But now Masaka police say the shooting was due to rivalry over a woman between Mpuga and the former auditor of Masaka Municipal Council, Johnny Sempira, and not politics. I want to refute allegation that this is political. There's nothing political. It's an issue to do with the private affair. The police say that after the shooting, Sempira and Harriet Ndagire allegedly arranged to rush the victim to Masaka Hospital. After shooting him and the wife even took him to the hospital together. St. Peter, the man who shot Mpuga, was arrested last night and is still held by Masaka police as investigations continue. So we are going to charge St. Peter with attempted murder by shooting. Mpuga, meanwhile, is still admitted at Rubaga Hospital here in Kampala, where he was rushed by Harriet Ndagire. Both Mpuga's car and Harriet Ndagire's car, which was used to transfer him to Rubaga Hospital, have also been impounded and are being kept at Masaka Police Station. Tati. Muge. Video jengendo kudakuwa kuzanya. Eyakoleddwa abasajja abali e Masaka abagambye bagamba Bobi Wine asirise abagamba Bobi Wine bwasirise nnyo atembu ku byampuuga avaayo mangu waliwo abannuupu e Masaka abaagala Ssenyonyi alekulire ekyaluupu olwa 1.7 billion naye omwami eyakoze presentation ya katambi ako ye Sezala wadde mapuuga mpuuga Eyo mukyalo oli Ndagire goba kwatira muloji ne mpuga goba ko babasasi obadde kinyusi kya katambi ako akatapengenge dokuzanya omwami bamuyita Mulindwa Emmanuel yetata wa Harriet Ndagire goba kwatira muloji ne mpuga ne bako kabamu kuba amasasi era omwami ono abera ku bloka amanyiddwe nnyonga mabera mu nyendo we wali amakage musajja mubazi aina ne bajiro ku kyalo kyennyini okulirana essomero lya Bright Grammar lino lyani si tiri mu mpuga kati
video jengendo kuzanja chimenti omwami ajirimu ayogera Sezara wampuga azara Harieti indagiri gubwa kwata ne mpuga muloji mbawadde puliambo mujitegedde mulumaze video zenza akuluka bulungi nyunoloka kigambo ku kigambo ndoza kati mutegedde video yengendo okuzanya omwami asoba gobe joyo Sezara wampuga omukyala Harieti indagiri gubwa mukwata ne muloji omukuba amasasi oliokotegedde obuzanya gwa nasaja ba dipi nzengu sobola nze kauliriza Omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti era nga ye mwogezi w'ekibiina kyaffe ekya NOP Right Honourable Yoweri Bisekezi Ssenyonyi ke kaseera aveeyo atangaza eggwanga ku bigambo ebitingana nti yakwata ekyojja mu miro kyakawumbi kamu n'obukadde 7 okulaawa n'okutta lipoota ya Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines mu kaseera we yabeerera ssentebe wa Kosase Honourable Yoweri Bisekezi Ssenyonyi alabise emirundi egisukka mu gumu nga yeetooloolwako emivuyo okubikwata ku nsimbi y'omuwi w'omusolo n'olwekyo kano kadde katuufu nnyo okuwa bannayuganda ennyinyonnyola ematiza nga bwe tulabye pulezidenti waffe Honourable Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'azaakola ng'awulidde omuntu yenna owa NOP akosijja kamalo kati Bobanga mukuru Emmanuel Mulindwa tata wa Harieti Ndagire gwoyogerera mukoddomi w'ompuuga nga tetukulaba nko wantu wonna ku nkungana za NOP wadde okola ekimu mwe mulowooza tuli basiru terutegeera kati bobanga ne muwala we yasobola okwenda ku mpuuga de mapuuga gwe obwongo bwo taata oba olina bwongo ki okukozesa politics w'omukyafu bw'atyo oba olina bwongo ki Awo, tuvudonza mbwadde bulungi nnyo. Kati bwe tugenda ku muvubuka ono, Dini Lubowa Sava gwe bayita Musa Ssekiranda. Musa Ssekiranda tetwagala nnyo muwabule, twagala tubatuule omuntu gwe tudiringa naye. Musa Ssekiranda yavuddeyo n'abuuza lwaki Joel Ssenyonyi Bisekezi yakyusa amannya. Ne bamuleetera affidavit Elaga nti Ssenyonyi yakyusa amannya officially. Mumubuuze ye amannya ge yatuulirako P7 ku nakivubo Blue Settlement aga Musa Ssekiranda yakolera wa affidavit okukyusa n'afuuka Sava Dini Lubowa. Yakolera wa affidavit. Ono affidavit wajira yakyusa amannya n'agajja mu Joel Bisekezi n'ayongerako erya Ssenyonyi gwe ssebo agaga okuva mu Musa Ssekiranda. Wefule Dini Lubowa Sava wagakyusiza waluddawa atera kankubuulire mu Uganda abantu baddembo okukyusa amannya mu nsi yona omuntu waddembo okukyusa amannya kasitaba ng'agenze mu gavumenti n'afuna looya n'amuwandikira ekiwandiiko kye bayita affidavit n'asweyalinga okukyusa amannya kiri mu mateeka it's not a crime ompulidde bulungi nnyo it's not a crime lwaki it's not a crime Baka baba David Sejusa yali watu manyinga David tiniefunza na agenda mbaroya na chusa amanya na teka kiri ya Sejusa walu ya mvuna na ufuka Sejusa no one mwara wa Museveni yono yava mbufumbo na gandika mwari wa visiaga ya chusa amanya genga mazo kwa wakane bao it's not a crime yose ni tibabu wa rutabaisiro mutabani waka rejinsete tezidin sanga visile ya chusa amanya Waluwe ya muvunana nedda. So kuchusa amanya it's not a crime. As long as you choose a mateka. Ochitegera. Kati mwemuda kugundi. Nemuda ne mwemuda kwa kulibigibu. Mwina kilasi yama tuje mwagala kuteka unti yama tebate gira. Kwa ndara bantu bate gira. Kuchusa amanya simo sangu. Kasitu wangu yise mateka. Ochitegera uluji nyo. Kati chuwata demu. Wakozi chintu chavu suavu nyo. Kati ka video kenaba dengendo baga. Kenaba denjaga no baza njira mutegerenti omuntu ono. Bamu sindika kansoke mbaze yoko emabega reverse omwami ono na kigwanizi ayagala ensimbi ngaziisa mukusala mugambo ku muntu bwamalo kumusalako na amusindikira omuntu ayogere naye nti omuntu oyo kuvaako leta sente kwezi ti akuveeko gwe mulimo gwe
Kati omwami oyo yakimanya nti ebintu ebyakulanga mu Democratic Party nti baba salanga ko omugambo olio bati omusala ko omugambo na musindikiro mutuwai musajja kusaze ko nyo mugambo wachi tomuwasere nava mu kintu kino ebyo DP yabikolanga nyonge bikola ku bantu ba government na mu DP baba salanga ko mugambo ne bachikola kuba DP biserwe yali eriwo ne mu FDC bachikola ko kati bwe yaze natula na agamba no the main opposition yatenga teba ngo muri code nene ya nuvu nino ku making a sure ndi mbasala ko mugambo nsobola kubanga nfuna sente okuva mu bo ekintu ekyo yakyogera nakiteekawo na ye yali asimba kasoli kulwaze kubanga mu nationality platform teriyo ogenda kusala ko kigambo atakuwe sente kubanga president Kenya omusala ke kigambo teyakuwa sente Dr. Line Zeridiga wachimukola kote ya kuwa sente. Wachisaze kumuwadanku nyingi tajia kuwa sente. Katutu kusini tagenda kuwa sente katia kututemo kote. Katikenjera kugamba chili chigamba chimu chili buwechiti. Musisti muempio yu mfuzeri wo. Eitho vela nesaidi ya wagira obeta wagira. Bono vela nampa wengwangu ononya sente bakozesa. Mubia mfuzibi ya mosebe ni badivai ya anduru. Kuo gendo chifira. Ekisoka. Content yobu kade uumbia kama wabu kadurusa mugamba rebamu wa tuwa wagambi babu mwalu wa chintu gundi report ya jiso wabu hivi video yezili kati ebisele bisinga mubanga ugenda kulumba omuntu omu attacking obane nso horacho omu attacking bobato inasonga chitegeza ugenda kufuko omuntu omumba tutu wachi emyezi nga ebili ya mabega nga mazo kuchusa emyezi nga ebili mabega sato nga mazo kuchusa mpuga mamujiu Najja ne mbagamba information ne kusefu buli kimu ekigenda okubeera wo Museveni bwakitegese Anita Amongi sereza bagenda okuyita n'omuge n'ekibalama yenyini bamugye Nairobi ne bamuleeta oyo yenyini yamukola ko interview ne baleeta oli simu babogomba babagombe ne batali kisajja kiri awo bakinyalwande kibira nnyo ku radio ya bundi kibira nnyo ku radio ya Balamu ekyo ekirekaana ennyo ekyasaamirivu Nechigamba ye, tugenda gina mukoti, bichi, nupo ndewo, bichi. Nenzija kenyini, ne kuba information, ne ulechimune enchi wako utaka. Nechibala mono ya mukola ko interview, musemu contest yenyini, bamu itaka gombe. Kati, weunye, after 3 months nga mission yezi mazo kugwa, what happened? Badeba ino kudamo kuretreatinga, bademba lube muto. Mundu bajibaru mbide muyeyo. Nenga zonda mission zaso keda wono mbubuka. Kati. Bubu genda kwa ataki ngubu mtu. Owo kufunda chetu ita. Health argument. Eriyo mtu. Oba nesonga wachi. Nebo janovu mtu. No mu abusing. Without reason. Eva techari health argument. No. Ebe fuse character assassination. You are characterizing someone. And you assassinate his image. Uchitegira bulungi kati omwami ono muka video kano mwenna mbadde sara kazanya nejala nkabazanyire mukategere nti omwami ono ekigenderwa kye yabadde tekikyali kati nti oba ayine ekintu kyakola ebigo bya soko gira muka video kano byokabyokabye kumala okutegera nti ono bamusindise netagenda kumala kona kintu kino wulira mwakala biko nejja njagado banyo na stories no muzitegere bulungi nnyo kekano ka video Joininga NUP okubira PR wayo does it really give you or destiny okubanti ofuna sente zitegerekeka ekyo kubira oli musiyazi elokirayi mutogitaddeyo bakubamba bino bya defamation we kwesem bya busiyazi kubamba kube nchane gulo ekyo nawo okimanyi ngwe walai ngenda kuvulunga mbisoto eno wazanye na mbizi ampeta lubo wejende litambula lyogera we kamusisika lwa mwe kunganye muje mulete bipapula bya mwe tugende mu koti tuambalagane Bumpangula, ngankusasula. Bwenkuwangula, ngenda kugattako bino bibiri. Olina okulizaini nga kukyalopu. Ayinza kuwa walumbi omuntu gw'otamanyi. Gwe akulira okulya enguzi. Ne babaka banno baakuwangako obujulizi. Ayagala kwefuula mugezi mwana nga toli musiru. Amagezi tolina. Okwogera nnyo oluzungu tekitegeeza nti nno otegeera. You're not intelligent enough. Kansooke nkumalirize wano nga tetunnayingira kkooti. Kati ne bino bw'oba obyagala bigatteko. You're not intelligent enough. Nagamba, wasomanga stories endese. Ekitegeeza nti nze manyi gye nazijjanga. Bwemba nazireetanga n'ozisoma. Ne kakati ngenda kusomesa. Gwe weebuuze. All right.
Awo tugendo kukulia muka forensic saa kato ni nyo. Mubigabio mwafubu kwa vya yoge the one. Bogamba anti. Ovuna na jore senyo nyokulie nguzi. No mugamba anti musiazi. Chitegeza claimu yo air corruption. Ebe fude nga tenda tuka na jela ga. Kubango leseo accusation. Ate public. Jema nyinti. Sint of. It's a blackmail or propaganda. Already chili chobole si chiba chifunde. O chitegede. Echopi. No mugamba anti. Yafuna 1.7 oku tulira report ya supervision authority na Uganda Airlines ngate omusajja ya presenting report sibiri anita mungu ya kusindisi na gamba tia airlines toji soma someno mbukubange liya linkinga katu wanotu no gamba tia era buwe nkusinga ogenda kulizaininga kubwa no kubwa lupu so what was the context? What is the main reason as to why you are doing this? You want him to resign as nupu gochidemu over oina oyine kubanga one tuli member parliament chechisoka echokubiri tuli muwagizi wa national platform tuli wa NRM tuli waachi atembe tuba tugante abantu abaina public opinion togwa mu chitu gwa mu chiticha abantu abaina public opinion resonga one history wo mufu. Tote oina kubida na mukomera by the way. Kati gwe. Kasta wale idea anti buo ogenda ailo kulizaininga kubwaru. Chitegeza anti. Already olaze interest inti wanuo muntu wako sindi kiliza. Nti chino mchikora. Ono avyo kubwaru. Puuu. Mwanache mbatija mwote gerecho. Mwenecha mbati mwafu nyeo makuru gacho. Abamu wa dek scripture jisoma. Tebamu mwuri abichi wa inakoma kuogera. Kastare semu nchuli za inige kuwarupu. What is the main intention of this guy? Kastare mwuri ganti aliza inige kuwarupu. Chite gizanti ya ina conflicts of interest. Nenga wa mwekwe semu mwavega. Fuga chituwa. Nenga tamu mwuri de. Luwacha agenda kuogera ichigambecho. Umanye erige mbubo biogera. Kansuke mboe kwa kodyo kamu. Bobango tude no muzunga kubuza mu interview. Omuzungu wa kusubira. Yabini tubilo wa manga. Omuzungu wa soka nasomo olimiru wa mubiribu. Chetuita body language. Nasoma facial expression yo. Nasoma eye contact. Yabini tuwe visatu. Omuzungu asulanti wakubuza ekibuzo amasoge na agage obo ino kubangu gamutadeko bote ate chibuzo wakubuza ayagala direct answer source elaboration the moment you elaborate omuzungu ategira nti gwe tomuze mu question yo tochitegera kati yo muzungu wa picking lechi agenda kuwa oba kya agenda kujjako nebigabyo omugayi byennyini goba document abantu abasinga obunjo kwesula interview ku embassy owa no kwesula interview yoba genzo kufuna asylum chiva kukwasa maybe go you are somebody itivunywa takubuza no yogera neje jjao yibamuzika nani ya mutana yeye afati ne ya muskira ne atwali bintu bilano obiteka kumeza musungu taliyagara ukitegera kati ebigambo bisinga byoyogera bi reflecting anyo ku muntu oli okumanya kya yagara omumerika abakubuza nga mbega oba judge oba lawyer yena akubuza ekigambo nga yayagara kujja kumulamu afune kitofu kya badayagara ne kesi ya jitirao kati omwami yonabigabia yoge debyo na kastata demwecha omwali zaini inge kubwa rupu chitegeza anti abamu sindika wabate chila ye ngoo mtu si politician si meba parliament si whistleblower wabula ono propaganda machinery oba machine jiba koze saa okulwanyi somuntu yenna nekati ensi ya mubose one tuina wo enteekateeka enkulu ezili mateeka enteekateeka esokerwa yoseritiba hakuna tabasiro tabata wakalisere mzidi nsanga bisive ayagala okumenya loop era he had spent billions of money okuva no loop ya tandika mpaka olwaleero
bata sula compromising abasse abalabali makomera Museveni singa abadai nobo julizi obuluma senyo nyinami tamongi singa bate bolinga da ebeti kamyangaji ya dampari ya meti singa bagula koda joro musango singa joro ya vada mpari ya meti oraba jayo zakata kwa atawa deku koini ya ngari nchidamu oraba jayo zakata kwa atawa deku koini ya ngari kuwa commissioner. No, simple logic. Kati, abali ya sente za cooperative union, awa enare, bali makomera. Teba ina chavani chivakura kumusivini. Wabula jore senyonyi, asolo representinga Uganda ku international level. Asolo kula minority report ne umamu seveni. Nagawe mba parliament wafurume. No muzuru anti yali descent nga betika ndo kwade betika myafana okuzikane kugwa mbogalu windiwe yali bade betika myaje dabu gomesibe ndo kuno kusuti nga ya zedda le bufayo kitegera ora basibegera din na mirembe uno mukyala ge yava mwene sefu baba mukwade mu kitu baba mukwade mu department ki no mwele mutekeru zira na yate katika nkubulire omuntu ayagale nnyo no kwegwe bamuyita mu 7 mpuga nani ta amongi oro kuba nti mateka te bamusobola tewali evidence ngusonga ba yiseno mbigambo ba yisen bigambo ye system je nabagandi mu 7 yakikoze ku myaka jenka nga akoze sawano chiyakola ku amini nti yali musizi yali anga abantu yatta abantu ambuza amini abantu yatta bali rudda wangati angazi tewali wadde nomu natukanoga kyamiti yasasula babayindi information evanga yasasula nga na information wali nenga bakoze chigambo Amini ya talumu, amini Museveni, amini si ya talumu, Museveni hivyo talumu. Amini ya tabeni chuanuka, Museveni kenyini ya tabeni chuanuka. Mbako zisa wano. Singa baina evidence. Basi makuwa Olivia na Lutayibu sisonko Olivia Masasi. Newa gamba mkukomredi Masaba Faustin ya yoche duka. Oba ya yoche zakata. Masaba boyu wange kuri hayo goraba wali kata bagatu wayo cheduka na mutumba na waluda wemo ibisoge mbwa yo cheduka ngoli kata no liyo wali cheza mu bluetooth wali cheza ku wifi chichi kati ebintu bino tubaga mu ino kubera very careful nyonga muri za bantu ngaba machinery ya mu 7 jari ya singo kubera nayo mu propaganda bali mu itatambale birundi siniya Tamale mirundi sinia, sistemu ya weye njini, ya kama nemo kuwa nemo furumia. Dovula ntolumu ayogira, ebitufu, umu ayogira bichamu, kubanga sistemu ya mwe furumiza. Kati sistemu yeyo, neya gale zimbe mutabani uwe mungiri ye, akubanti ono neye Windows tezigia tabulunchi na alimwa. Kati badewa inayo kunonyo omuntu. Bale tabantu manji nyuba kule propaganda black mirror ya Ghana, kubate vaina logiki. Kati kwe kuleto ono mbaina logic munda mauli kumba ini mfumu zibu. One kiso kila dara yengo omuntu. Mwavu mzibu walinga mese ya mokeleze ya gala senta. Echoko wili. Aina anga management. Mumutima gwe. Nti akugambi nti ye ya leta anga mauli dolina aga soma. Baiga waka aso kenko nike wa mtu wawa. Engalo zinu tezenka na akana. Zidi tane ulu gauliko uweluko ma. Chitegeza ntite tugenda kwenkana nkana. Paulida. Olibu wabanga aliku kamera agenda kusoma olibe. Ebera ya kote kamera. Elewa awandike scripture. Elewa make up. Elewa agendo gasaka. So. Bobanga gwe. Walimu section ya kusaka maulide. Walimu section ya kusaka maulide. Nga jo deserving okubeira. So siku main kamera walingo osomera abantu. Kubanga tewaina face yo endowooza yo n'ebirowoozo nga ne bauteeka mu kamera toso olabeera mu kamera ya Facebook ya TikTok ng'oyina obukooko obuyimuse oyina emisalesale oyogera ebintu toyinamu ati esoma mawulire tovula nti baawanga senyu yalinamu ati physicale ng'aliyoko okusoma mawulire twawule emirimu owulira abalimisi batufumbire emmere mayumba gaffe bagirima gibetea mu mutende tugisanga mu mutende tugigula tugiwata tugifumba tugirya buli muntu alina omulimu gwakola mu nsi
kati gobo no rumbo omuntu musino gwa musoso wa musasikira nga mauli omulimu gogwali chiku TV omulimu gogwali chikwali kusoma mauli ya kugasa ka kukwata kamera kwali chikwali kusaka omulimu gwa jole kwali kusoma mauli le mwege mulese as simple as that toina art nemu byoko lyato ina art olwensonga bobo genda kulumba omuntu osoka mulumba no manya ngenda mulumbira kuki noba togenda mulumba nga bwo musindise kula kula propaganda soko we propaganda wingendo mukola basinga kuki ne tolina tuchige tuchitegedde ko tumusebenya akoze saba nabo wa amanyi ne mwepika ne mwepika ne mwepika amaliriza ako za koze sizenso bi nga public ekutegedde era mu kavidia kunkubuliza omulimu gwo mutufu gwali kola chi kadi yo yali esoma chi wano staff kadi yali esoma chi oba occupation yo ku NTV yali esoma chi wali news reporter wagena gachimano gatana ogateeka ba producer ne ba editor ne bagayita mwe baga wasenyu nyinaga fulumia gwe gwali omulimu gwo tekwali ko presenter there is a difference between a presenter and a news reporter so gwe omulimu gwo gwali kunonya maulire n'ogateekawo ba editor producer baka kati toina kyovunana musajja kakana ate buli kimu kitwale bulungi musajja ensi togenda jete kako ogisobole ensi genda kukuba omuggo gumu ojja kufa aina kino kanchi kutegeeze bannayuganda baagala nkyoka kyoka both abali mu diaspora n'abali waka system bagisobe bagitegedde yoro na amasomero twala bana bibasomeye bweru kubanga baina seriso lwa basomesa ja marwali yo batwala bana babajanja bire kubanga basomero chikola katoina muntu ali munna kuyego ja kunyumiza mbozi zo ezita kwatagana nge pale za mukama awo wabula chenyizo kujukiza kiri ekintu echi amanya go gweddini lubo wa sava oba musa sikiranda unless nguli wa akabano ni ata akabana akamu 7 sosi akabana akalala chikudda mocho kutegeza amanya go gwe musa sekiranda oba dini lobo wa sava eke toli wa akabanu boboli wa akabanu sika lya kamu 7 they just use you nga toilet paper any time basobola kwete kula nga tuna kyogenda kozaako ate njagala nga mfundi kila kugambe na kino Neba komre limu na kanchi bagambe. Omuntu ya kusinza wa ya kusinze. Mukazi munu wa kusinga urungi tomoita kaula iti. Watu moita make up. Musajja munu wa kusinga ichigere tojiita njovu. Oba chetuita elephantiasis. Omplite kuru ujinyo. Okufuna kuba kora. Okuogera tekuvwa mbya mfuna. Wawulo ina kora. Ato omokisa teguenkana ankana. Omukisa gwa munoto guzibira kkobo buli muntu ayina olugendo lwe lwayina okutuusa n'okukola bono nda mukola byoli mukola essaawa zino nga gwali osakira amawulire kati ye leader of opposition what went wrong during that period so njagala omuntu ne obanga wali omumanyi oba ali obaddeko naye nga yakusinga accept nti omuntu akusinza aba yakusinza Oba mtu wasoma na ye, ngali kulevu ya kuleka, mubuze chini wachikolo, ya sosi mosika mosa wansi. Tevijia kuwa birunji. Kubanga, omuntu buli mtu wa ino mkisa katu agamua. Neboli wano omuntu nga ya kusinzi omara biselo, ya kumaliza ngo food. Yeso nga rachi abantu abalogo kuchalo, baloga nyo abantu abalina chebekole de. Nga naka senti kiyandi wa dagula mupanado, rachi ya gula musire. Alwanyisa omugagga niyo omugagga gw'olwanyisa yatuuka kati awo yamala kola so site yadda mbikolo byakalogo kalenzi gy'okoma okwagala okubeera ku muntu ng'omuliko omutekako fitina muganda wange gw'ofa gw'ofa yesi yafa kuba yetamanya na kumanya baidha wabalogo muine ekizibu kimu okwata essennogena n'olugo omuntu ng'omuntu takumanyi ali ku bibye ebirala nnyo n'omala ssente zo n'obudde tagenda kumanya olw'ensonga si yakkirizamu tabirowooza nako gwoza si buli muntu yali akkiriza mu bintu bimukola singa ensi eriruddawa
ennugu mbi mukendeze ennugu mugende mukole. Mpulidde bulungi nnyo, mugende mukole. Ekikutawaanya olaba omuntu gw'omwali naye nga kati ye leader of opposition ava ku nnyonyi gw'ovuga akagaali ka Ssewajjuba ne takisi olinnya nnennye bakusuwaayi sooka osulekawo ekabofiso sooka osuleke wandega n'ekikamera kyo naye nga gw'omwali naye bw'olabaga musiwuufu ali kati ennyonyi taziva kati ki kikuli mbwongo n'abantu abulijjo abantu balina ebintu ebyo ne kagonde kano katuuka kati awo nze nali nkasinga tekalina kye kaali nali mwana katakagye kali ekyo ekintu kibi nnyo tulanga obuuza omuntu yakikola ty okutuukawo okusinga lwonoobeera n'omutima omuntu tulinakyo jja musobola mufuukako tulina bwe mwa abaana abaakulemberanga mu masomero banoje esaa zino tobalaba abaali abasiru bavuga zibbenzi bavuga zimpenkoni bayina amataka bazimbye ziggulofa abaali bafuna first grade where are they are nowhere to be seen kubanga bamanya weakness yaabwe one ensi kukola sikuleekaana era mbakubiriza mu kiggulalo gikyaliro muyigiriza abaana okukola yes kirungi okuwa omwana buli kyayagala naye muyigiriza okukola aleme fuuka ngalo munane okitegedde bulungi nnyo so yeeyo simple logic gye tubeera mu nsi muno omuntu bw'akusinga kikkiriza baakusinze ovaako omuntu ng'amanyi wikinensi ye n'agifuula added advantage n'asukka wali omulowoleza ggwe ng'omanyi tolina wikinensi ate n'osigala wansi that's the big problem some people they have the moment omanya wikinens yo n'ogikopotalizingako n'osobola okubeera ng'oli successful osinga oyo atamanyi wikinensi ye nga ye alowoleza mu kaseera kuba nti agenda kulwanyisa amusingako that is wrong no omuntu abakusinza bakusinze ne bolikolotya eri abantu bangi nyonga nobote kweri abote kwali bamanyi balengeza ngono luserwa jjo mulengeza bwe bati eri abantu bangi nya balengeza kyangula nyo bati nenga badda mbisenga ne bagala ha kasajja kusika kasajja kabum uwe bali balengeza kyang ne batu kambisenga kasajja ko kasajja katufukide kizibu so njara kuwa ekifana nyo kitegeke ntine president omulobi batyagulanyi sentamu eriya abaali bamanyi nti babeera nagiwe bati naye kati bamulaba awonjavaawo abasobodde omutegeera omukisa gwe bagweyambisizza abakyayina obudde obugezako mulwanyisa tebajja kusoma agenda kugraduatinga mumateeka ogenda kumpulira empisa emu nga naye zeye kusoma kino kibagambe president agenda graduating very soon ogenda kulira nge mpisi emu naye zeye kusoma ngefunye course ya kusoma oba cosmetology oba bini bya bangoli baba itabandi bani bato kino kibagambi abolwe mbuze zigenda okudda yo kusoma yo eriyo muna asomye ebiseera bimu okuseka waliwo ebintu bwe ntunula ya Uganda ng'ensi n'abantu abagirimu n'ebintu bye bakola weewuunya nkiddamu weewuunya weewuunya ng'oli takkiriza nti gundi wano omusajja ansinga kituufu naye nkoze nti omwebuuzaako n'ayagala ataakulwanya singa tekisoboka abalwanyisa kyabwe bamale bakiza musajja w'amaanyi ate nosa musajja nga bamutuuziza ku seete ng'ekigambo kyayogera talinaako muntu n'amagulu wabula ali sirias nyo akaze n'amaaso bwati nga balumba kyagule n'omubuuza nti kati singa tubadde mu nsi erimu amateeka osobola okujja ku seete n'oyogera ebigo byoyogedde awo nga tolinako buji agendanawe tuba tunoonya sente ifoawe tuba tukola naye olaba nga mugambi yogera abeera ku seete nayogera bwati ndi mubwa singa tudda mu mazima osobola okuleeta ebintu byoyogera ku kyagula nga obina obujuza tulya sente tukolera sente tubimanyi naawe okitegeera naye nga amazima bagamanyi okitegeera bw'omanyi amazima ng'ogamanyi bulungi nnyo eithe sirika kola ekikutwala mu maaso oba ekiyamba okwongerako eggwanga lyo baitha wekamba buli ekigambo kino abaana bonna bayingira struggle dde wano nga bakyagirimu oyinza okubalabanga abaavu ne bayina kye baagala ku mutima baagala nsi yaabwe abaali baagala ssente baagenda ne babuloga abaalina okwagala ensi ye bakyali ku social media kuno bakyakola emirimu gy'eggwanga abaayagala ssente baagenda
kuneri abantu nga bakola politics nga balina sente zaabwe nga tebetaka kufuna office yonna webali nga twatandika nabo ku social media nga si bloga akomentinga asharinga asupportinga nga akikola ku lweggwanga lye abaali balina main interest nga balina position balina basuubira bavaako dda ketuyita akasengejja Rogers uno mula muganda Rogers Rogers dumula bakono basajja abasajja basoka mu strong na katiba kya aliko ngo omuntu waddala takubulera abeera one bamukola ke fujja jja kubera mu mberi mu ngeri yonna tuba tukoze ke fujja tukyaliwo nandi bade sibira ku social media kuno kuba nebyo kola bingi Kwa nisimila kushushumide kubi nekubiyo kula binji. Nenu amba noko lwengwanga liya nkanzije. Oba bamvume wakula bamvume. Amazima gama na negavayo. Elia wana kuno 24/7. Omusanga ku TikTok, omusanga ku Twitter, omusanga ku Facebook. Wange gwanga lile muruma. Tosura mwaula ne struggle. Goba ulo omuntu kuchuso wongo zezembata zane. Tito chuso omuntu ayagale gwanga tipamo chusa timingi. Olina sharinga video from nowhere na igenda viral na ingo mbuza video wajije wajikute dingata sura kunyo nyora. If it is very easy Museveni to divert people from through that level, that means tuchabula moku some sabati yeso ngurachi tuchari wano. Yeso ngurachi tuchari wano. Tuandi gami tuwa some sabati watu gami bantu miaka katijetano. Tuveko baba nyeke. No! Eche abasimu siwa angunyo wa kujambu siru. Kwa hibu kutuwa loza chitufu wachila bide. Elia abantu nga yaloza aloza nga kiwuguru bwoche wunzi karoza nensiyo na ye wunzi sinabaliko be wunzi si yabira bwati such people are very many in numbers nkiddamu Elia abantu nga loza nga kiwuguru bwoche wunzi ma kiwuguru bwe kiba che wunzi se bwe kitinga kigenda okwebaka buli kintu kyonna kibera upside down kati kyo kiroza nti buli kintu kyonna kiri mu mbeera bwetyo kati eyo n'abantu bwe batunga babo yewunzika balooza ffena tusobola okwewunzika tetugenda kwewunzika Tuwe muzika kuruwa nsiyo. Eyo Uganda nsiyo. Yo Museveni siyo. Museveni mugwira. Tetuwe taganja ukana mba. Kule mbesi. Tetuwe taganja ukana mba. Tuwa kula mini moja struggle. No. Our main enemy is Museveni. Not me. Not other person. Not other one. Fenatu inagole mwe ya kuchusa wange yo. Eya inanga ya jakunu na sente ya zifu na ya genda. Abatano na sente wetu. Tugenda kubeira wo. We tuli mpaka rasiti abataachi masete nganze gwanga lyangeri numa nokusinga omuntu omulala yenna n'abantu abala nzato kubona nakimanya the end of the Lord is kufa nagamba akatuzabeke emipiira kubanga Museveni had an idea that the moment I get out of the prison at least nja kusirika nga basirika nagamba no katika nkula gireko bwerere era kyali surprised kuba tumusajja munaweza ndagira sisobola kutya wendi mpaka rasiti Washtegera. Watu chena chongena. The end of the day. Nebono wango ina billions of money. Tosura kugula mwana muka punanga asaza. We have to go. No wango sura mu luxurious apartments. Hotels. Simanyo inabichi. The end of the Lord. You have to die. And others they will call on you. You know kuvao. That is it. No retreat, no surrender. Nebono gamu, gotuli mu struggle, emoto kijia kukuba, bode kijia kukuba, uja funa sirimu, uja fila mbwenzi. Uja kwa guwa accident. Umukaza kijia kukuba akabazi, umusaji kijia kukuba akabazi. Nero, enkubili yawe ino ino kufa. Yeso, urachi katonda mugaga nyo, urachi mugaga. Museveni atachi kuyo lunaku, mwigane wazali nkumiezi satu. Burunaku, Museveni atachi kumi, ne wazali nkumiezi, burunaku. Oshitegira kubanga tamanyi logiki ya Katonda kadna watasobola kusoma logiki ya Katonda gwa belonde weteka ku nsimbu simanyi tolina kyogenda kukungula boy wange
Embele jolia ototo weba abana woli nana buchimucho ina chechintu chocho ina mbudobo chikoze se mbudobo chikoze chikuyambo kuyamba wana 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 vazukurubo to ina chogenda kujako nsiku no to ina chogenda kujako nsiku no luani dilensiyo kuruwaba wana wakuruwaba zukurubo tusinkana kuroksa to video wede buli omu kama kukumine jata kumina ampera tuja kusinkana kuroksa tusazi jako bile za buli jo okujonga uwe chichu seko chona within the spirit of today and Wednesday if there is no tusinkana kuroksa to musabile guanga Uganda moyongo lukwe nyueza mwuzikili za mwe kwa gale nchuka chuka ne struggle temuki usa wongo wa mwe elia ukana kumogendo yefuka kasa toti anga mtu kuwa gira ko nga mfundikila ofanga yonyo okwagala omuntu akulima empindi kumabega kubanga mukulima empindi kumabega omanyira mu chichi ekitufu ekikuliko wewalanga nnyo omuntu akusuta suta kubanga abaina kya kwagala kubanga akanali akanakuli akame mvu kajja kesesa nga afundi kirampuliriza bulungi uliriza nnyo uwo obudde omuntu akolako kye twita criticism kubanga abaku olumu abaina ebintu byakugamba gwe nga tobyemanyiiko muwulirize biwulirize ojjemu weetereze bweba tebiriimu mutunuulire muleke kubanga amala n'akwogerako ebitakwatagana n'akoowa omuntu gwe weekengera ng'ennyo ye muntu ajja n'akugamba you are so beautiful you are so handsome kumba unya akamwa you are so beautiful ngono bukoko bwagenze offside bulabuli Japan bulabuli Malaysia oyo mubi nyo kubanga takubulide kitufu nyo omuntu agati gundia ounya abakugambye kitufu mwagale nyo onagato ekitoji esate ngate wajigo tufutu kubye kikalu mwagale nyo nyo agati ha brother wanyumi ngene koti elimwe bituli ekyo nkugambye omuntu akusuta suta nnyo mwegendereze nnyo abali na kya kunonya onego tuita criticizer aba kuoninga nga afundikira mulaba nnyo nyala mufune chegedwa mufune okugeragira yenya kuno abachara bombalaba omuchara yenna abera inspector general wa muchara munne ku mukolo oba mukubo oba mu community wantu wonna ladies they inspect themselves they know how they dress they know how they talk they know how they behave na buli kimu kibakola lwaki kubanga naturally they inspect they criticize each other but within that criticism bamanyira wensobi zaabwe olawo muchara kato ya roza ya nyumi, the fact is ogeto tunakubaga tu ya nyumi, ngirengo ya yamba dezi yao nagarare. Kato ya kubye make up, ya kubye bichi, ilogo nakubaga ya kubye make up ungevini, tebite gire keka. Oyo nubaya yamba dezi yao nagarare, ngireshike tushu yamba dechi fu. Wachite gira. Lamando olivo kokobu ya tadeko, nenga de facto ogeto tunakubaga ya kukobu ya, ha! Ngo yuzo okolo zoba zino zidole zineza plastike zive China. Ngo kukobu, nga chakugambi checho. Nenga uga, ah, mkaza mvumye, takuvumye. Eje tuita positive criticism kubanga ala kubulida wachitegera bulungi nyo eliya tajja kugaga ah wanyumi nenga bwe mtu agenda kutuna gali unu ye yamba debichi nenga wafurumia wakati wali wakugali wa yamba de tebifu abakazi naturally they are inspectors asolo ku inspecting yako na kuwa information na ajikubulia gozo lachi mulesho nishimu mkazi ya singo kuri ingilizo musajja abakazi naturally the inspectors they inspect each and everything muinzo kuwela mungungo loza weba singo mkazi ya matuga luwa guru wegeti ahulida mbili akaite gori mungua furuto linga jerete wende mudizi ngo mkazi ahulida muge na mchiko chabakuru msajja nogweri no yo mukazi asigala awulira chokola ne basajja batida mbuli kubanga natural mukazi inspector he can inspect ke kitone kamda kiya wa mukimuta manyi wa basajja waka abakazi kanda we bitone binji nyo akera kumacha nafumbira bana nakunywe nakulisa nakugola nakola buli kimu nenga goli mbuli yo wafude fude de yakumaliriza yakutadda yugo waito mukazi muvanga ko chokola ke dubya gamba to God bless the woman umukazi kanda mutonda ngati so automatic machine tojisola jiveko jirabe duka. Uchitegera mungi nyo.
kana bakazi mbate katunda yabakola ya maibo yabakola ile iba mulemo okutegera katunda yava ku bakazi nabalekere ensi mukama bankume video wedde mwe mwagala nyi byononese video wedde mugende mwe bake video wedde mwagala nyi byononese singale ku lokusatu Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.